chogamba mpomye okubeno wasi pake no wago anti nkulide nyingo kunyinga nebe makanku budi oli musafanyo wino oli chineno okubeno wansi nze buli wenkwata mpulira dalanga wino oli chisava era gwe no marogenda ke wafera kai gwe tukulya misana bakola ki bakulya misana iruva kundi Fukwe nende bine bine byafe byetuva okwekola. Neda. Wetukulya misana. Ntya. Kalolaba Tukuteka mu butungulu. Kale bakuteka mu butungulu, bakusika bulungi ne bakukalirira. Ne bateka mu nyanya, butungulu, garlic, reiko, manye bintu ebyo byonna. Ne babiteka mu. Omuntu nafuna. Nanja. Oli musezi. No. Nsisiri musezi. Just mbadde okunyumiza bali abe waffe lwakaayi. Nosoko lindeko. Ekisumuzo kya wali kiriwa. Njagala kufuluma. Nedda naawe. Naye Obama oli mutiitizi. Obama, sinze musezi. Mbadde nkunyumiza bali eri just abe lwakaayi. Nti nemala nkutwala kuguna omubiri. Laba etamu. Laba. Zina sepati za pusingo kwa gara. Zima singo kwa gara. Mengali ya mpisema. Kandidi. Kukinda wa. Nginoji. Nishibyo yopila. Mkama ukunyesema tengo vakumara. Kwa mwazidi. Obo, oya gara chi. Chifeko na wisha. Otide. Asu. Nawe neda. Bino mbade nkugamba bugambi. Laba wena na we wakula. Lina itama, lino. Kwe, chini. Katingu mtu wa dawa ni yesungu kulia chenya janga. Atia bichia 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 mungi. Naruwa mwe yesungu kuliyo mtu nga mwela yemisava. Mbwe tuche wetule. Bali. Kampo mchigo.